hands off Professor Juma Waiswa Balunywa. Kakachiriti, hands off Professor Juma. So bino ebiri kuvaayo nga bali kumutaatako ebisango. Ndi kusaba government ya Uganda ekulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Ssemalungu tibuhabulwa nti lata waife vaayo oyingire mu nsonga eno olagire DPP asobola okutola ku professor ebisango bino byakumwononera liina. Twidye n'obutali mu mativu buti tuli kwenda kutegeera abasoga kike twakola President Museveni, abasoga kike twakola NRM okubanga tutuuse n'okuyiganizibwa n'abantu baife betwalyese think tanks. Mbeera ya Kinogogo mu bitundu by'ebusoga nga wendogera gano eriyo abamu ku basoga abaviireyo balaga okwemulugunya ku nsonga ediri kujja mu maiso ku mwana ow'eka Professor Waiswa Juma Balunywa eyali principal ow'ettendekero lya Makerere University Business School oba MUBS mu Kidi bulungi nti gye buviireku ssaabawabi wa gavumenti yavaayo yata emisango ku Professor Juma Balunywa ng'akoba nti weyali ng'akali principal owa Makerere University Business School nti yayingiza abakozi basatu mu bumenyi bw'amateeka. Songa lwaki tuli kwogera gye muli abana Uganda n'abasoga n'abantu mwena mwena okutwaliza awalala eri nti ife abandi tuli kubona ng'omusango guno tiguzitowa nga bwe baguzitoya kuyita liina lya musaada akolera eggwanga lino okuswika emyaka 40. Ssaabayi wa gavumenti yaweereza samanis ng'ali kweta Professor Waiswa Balunywa ajje mu kooti olunaku olwokuna atandike okwewozaako ku misango gye babuvunaanibwa. Wabula waire nga bikaali biti nga bwe mbakobeire eriyo ekibinja ky'abasoga abaviireyo bavumira ebintu bino byabona bakoba nti emisango gino gyandibanga mijyoteke era bano basinziire muri kyokolwa abanamawulire bakubye mu kibuga eky'Iganga basaba ssaabayi ga gavumenti aveeyo adroping emisango gino gyali kuta ku Professor Balunywa. Tuli organizinga institution ya DPP okubanga yetwala era ng'eyemerera yakola emirimu gyayo. Aye bwe tuvaayo nitusindika omulanga ogwekubirira enduulu eribe kigemaku nti emisango egyaterebwa ku Professor Juma Waiswa Balunywa tigituukaana kugitwalira mu mbeera ye girimu. Nenda akobera abali tuwuliriza nti nze nkozeeku mu university amatendekero agawangulu. Mu matendekero agawangulu nga tukobera abantu ensonga eriwo tibamala galonda muntu ku luguudo ne bamuwa mulimu. Waliwo emitendera egibitwamu omuntu okufuna omulimo. Nja kubawa ekyokubonerako nti omulimo bagusoma mu mawulire, omulimo bagulanga ku notice board mu institution ye gwe bagulimu. Abantu abalina interest mu mulimo ogwo baataamu kye beeta application letter bawandiika basaba ki omulimo. Tukakasa nti embeera eno abantu aboogerwako mu nsonga da Professor Juma Waiswa Balunywa mwe baafunira emirimu. Ekibuuzo ekiri mu idiro kiri kirala. Principal mu university namba n'agaba emirimu ife tulikoba nti beti kisoboka eri abantu abasookerwaku ekitongole kyebeeta Human Resource Department kyali kirikola mulimo kimu kiseera ekyo. Olukiiko lutyamibwako baddiini mu university lwali lulikola mulimo kimu kiseera ekyo. Olukiiko olwebeeta Appointments Board olugaba emirimu mu university lwaliganga emirimu gino gigabibwa. Ekyeyinamiza ekisembayo kyenenda okubakobera ku nsonga eno abantu aboogerwako okuweebwa emirimu mu bukyamu bakakola ne university eno. Ekyo kyonka kyeyinamiza. Mpaano kidda kitya nti omusango ogwebakoba nti gwali omunkumi 2022 mu mwezi ogwokubiri guli kusituka ssaawa dino mu mwezi ogw'omunaana mu 2025 nga ni Professor Juma Waiswa Balunywa yaritayaringa okuva mu institute eno. We tuli kusabira abasoga tuli batiitiizi ino, abasoga twetyama ku ino, abasoga titwenda kusitukira mu nsonga ditugemaku. Tituliikunga abasoga lwa nsonga ya Professor Juma Waiswa Balunywa. Tuli kuzuukusa abasoga bategeere nti okubaawo no advocatingira omuntu wo ku nsonga ebeidyawo yona tikyamumena mateeka. Amateeka gakwikiriza okudemonstratinga peacefully. Amateeka gakwikiriza okudemonstratinga ng'ayofuni olukusa ng'osabye oba wa notifyinga police oba ekitongole ekigemebwako. So omulimo gwe tulikola saadi gwakutereza na kukobera bana Uganda nti olunaku lwalero kiri ku Professor Juma Waiswa Balunywa
olwero tukijiwa kijja kusibira aye balunwa nani abasoga nenda mutegeere kino balunwa asavinze Uganda okumalira buti emyaka 40 nga mukozi wa government ya Uganda akoze biki yatandika Makerere ng'omusomesa ku university nimwe yava yafuuka dini wafaka ute yakamasi eyabine ebyembalirira mwe yava yatandika department eyo yagizimba efuuse university eri kwogerwa kwa bana Uganda bona Makerere University Business School amagezi agazimbe university yemwegomba abaana baifu yebasomeire university yazimbiwa Professor Juma Waiswa Balunywa abaira ali ku employing abantu abaswika olukumi n'olusanvu balonzemu abantu basatu bati be bali kwenukaku ati mbu yabawe emirimu nga tibatuukana kufuna mirimu tuikiriziganya ne okubuuliriza kuje mu maiso bamubuulirizeeku ayo okumukoba nti omutayire ku summons kiba kitegeeza nti institution tekaakola yafaawo okuva bwe yagifuluma mu lwaki university eba ni mechanisms edigondoola ensonga daayo edibadigwire mu university omu tidijja ku poliisi nze niwe twebuuza ekibuuzo kirala lwaki dina ensonga daagire ku poliisi kitegeeza nti emisango gino girimu abantu abatali kwendeza Professor Juma Waiswa Balunywa kuba gyali abeeyo ng'ali mirembe omusaada ali kuvunaanizibwa ati amakasolo bwe yawuumula aliko alikola bintu bye bindi abaira idinga yakola ogugwe yasavinga government ya Uganda kiri kutwewuunisa nti bamuweereza ebipapula bebakuntumye bimutwale mu kooti omusaada yasavinga n'azimba ekintu ekyo nenda okuba idusa nti ku mukolo ogwali ennamutumba ogwa Labor Day President Yoweri Kaguta Museveni yawa Balunwa omudaali ogwa Distinguished Service Class 1 ogwa Nairo omudaali ogwabatagwidi kitegeeza nti omuntu oyo wankizo era wandawulo ino mu bana Uganda bona bwe bukeera kunkyongo oli kumweta ku poliisi ku bisanga ebitategeerekeka oba oli kutukoba nti n'omudaali gwe wamuwa gwali guza kye gutegeeza ensonga ey'okubiri Balunwa yaweebwa the Lifetime Award eya Best Human Resource Manager mu Uganda yona bw'abanga yafuna award eyo nga nekakasa nga n'omuntu asinze okuba omukozesa omulungi n'omugabi w'emirimu omulungi mu Uganda yona bwe bukeera kuntyo n'omutaako omusango nti yagabira abantu basatu emirimu oba oli kwekibuuza omukulembeze w'eggwanga tukusabye wona abatofunye message yaife twida kukunga abantu b'ebusoga bona tusobola okuwa message aye ate ejja okukukalubiriza eino aye tukusabye mu buntu nti lagira DPP advising file ya Professor Balunywa kuba erimu fitina enge obutendeza era nawalala awo nakungana abantu ba busoga mwena ni Uganda yona tugemere walala ku nsonga ya Professor Balunywa. Professor abaire Makerere Business School ngera nga abasoga tumwenumiriza mu kubanga abaana bangi bakoze ki basomeisa era nga azira mbeera yona tumuwuliranga mpegana akaseera kano bamuwumuiza Yesu twaikiriza aye nga ate nga president yali laikire okumuwachi contract enungi asobola okolayo myaka 5 aye abamulwanisa n'abatwala ebigambo wa president bali basoga era twabategeera ndi kusaba nti bino ebyokumutaataako ebisango eriyo sosi ebiri kuvwamu ngaye Professor azira musango nagona gwakoloche goyeiza so ndi kusaba government ya Uganda abakoba bona nti bali kwenda busoga era bali kwenda abasoga era bali kwenda za busoga enkulakulana nga ate bali kukubiriza kusomesa abaana nga n'omulamu omukulu Professor gwabaera aliku era gwali kubiriza abantu okusomesa abaana yawa batesobola basale yakubiriza abantu okweyongera baana bangi bakoze eki bagemyeku ndi kusaba government ya Uganda ekulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Semalungu tibuhabulwa nti lata waife vwayo oyingire mu nsonga eno olagire DPP asobola okutola ku Professor ebisango bino byakumwononera liina n'abantu abatendeza busoga kukulakulana twidye n'obutali mu mativu buti tuli kwenda kutegeera abasoga kike twakola President Museveni abasoga kike twakola NRM okubanga tutuuse n'okuyiganizibwa n'abantu baife betwalyese think tanks buti sawa eno titukalina ba think tank mu busoga because olw'okulwanisibwa olw'obukulembeze obubi obuliwo buti sawa dino ndi kusaba nga mbakakasa nti olwaleero ntandikwa yakukumaluyira
tuli kujja olw'omukaaga kukunga Busoga yona yona okuva e Buyende, okuva e Kamuli, e Budyope, okuva e Namayingo, e Bunanumba, e Bukooli, e Wakawune, e Wakisigini, e Busiki, mu Kigulu, nga tuli kumachinga paka ku Busoga Square okulaga obutali bumativu bwaife eri gavumenti lwaki eri kujanga esaaniawo abantu betwalyese balolomodo baife mu society kwe tuli kuzimbira ensi. So kiritegeeza nti Busoga titukalina mugaso. Busoga ye mutaavu eyo kwerwana kuni mwesiba ibiri ensi yemwe eri kusaanawo. Kanona akaire omukulembeze w'eiwanga tumulage nti ekimala kimala Ganaaba nga ali kwongera okunikiriza Professor Balunywa nga uyanigiriza Right Honorable alitwala Rebecca Kadaga ngage tuli kukibona nti n'ekifo ekyaseke kiyinza okumaliriza nga ni Busoga kibavuire mu ngalo olw'okuba mulambaire wa mu bisenge byammwe. Timuli kuvaayo kwogera kubiri kutuluma, timuli kuvaayo kwogera mazima kuganda mu bantu. Ensi yaife eri kusaanawo, ensi yaife eri kusigala makaya. N'olwekyo nga olw'omukaaga ku ssaawa 4 tuli kukunga Obusoga bwona mwensolonge tuli kujja kumachinga. President Museveni watavaayo ku interveninga mu nsonga edigema ku mukenkefu waife Professor Waswa Juma Balunywa. Your Excellency, tukusaba emisango egiri ku Professor Balunywa sebo osobola okugiragira jona gya mutolebwako tinasoosa okwiza omusango mu ofisi yo era tusaba kunonenkereza okulungiwa olina okunonenkerezaako okutuuka ini. Tukusaba emisango egiteekebwa ku Professor Balunywa Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni ogiringemu kubanga ife tutubona nsonga ntuufu eri kumuvunaanizibwa. Aye olw'ensonga nti abantu abasinga tibendeza Busoga birungi kyova batairewo ekibeera nti alina emisango. Embeera etyo weebaire Abasoga baviireyo balaga okwemulugunya naddala ku misango egyateebwa ku Professor Balunywa era bano bakobye nti gavumenti weenaaba nga tetwaire misango ku mwana oweka bali kujja kunga Abasoga babona olunaku olw'omukaaga beekalakase nga batambula okuva mu disitulikiti endawulo bajje paka ku kitebe eky'Obwakyabazinga e Bugembe oba oliawo ensonga lino bajje balitwalire baba Kyabazinga ayogere ku ni president. Embeera etyo weeri ndi yazidi yosigira bakali ku subscribe. Please go ahead and subscribe, like and share our videos. Hands off Professor Juma Waswa Balunywa. Hands off Professor Juma Waswa Balunywa.